اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحد وخير الحدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار تمتن رزق الله نامتين دامرونجي إلى مجفوى بطل tumusabaso okusaasira nemirembe kumubaka muhammadin sala allah alaihi wasallam oluvanyuma lwokulaba wujubu atashahudi al awal wa mashuruiyati duaa fiihi twalaba obwetteeka bwa tashahudi esooka wamu nokusabiramu netulaba asuyagu tashahudi endetta za tashahudi ezenjawulo nga omubaka muhammadin salllaalii wasallam bwe yaziyigiriza basahaba era mu musomo gwaffe ogwaggwa tugenda kuba olwaleero nga tutandikira wetwakoma mujjukire nti twali tuzaako omutwe ogugamba nti twali tuzako omutwe gugamanti solato ala nabi yi sallallahu alaihi wasallam wa sallam ha wasu ya ha a kusa baka sallallahu alayhi wasallam na kifa wata musariya wa munengeri gari ji tumu tsariya wa muhammadin sallallahu wa wasallam shehya ya nika na hadithi ga gamba wa kana sallallahu alaihi wasallama ya salle ala nafsihi hi fi tashahudu al'awwal wa ti yari wani sallallahu alayhi wa sallam nga yi tsarira yake yi ne mutashahudu soka na mutashahudia hadithi eyo yajira mu soka ga cha imamu abu yau ya jira abu ne mukitabo kya imaamu anasai ekimanyikidwanga sunan washarau haalika li ummatihi era yagifuula nga nkola omubakawm erieumma ye haithu amarahum bisolaati alaihi bada salaamu alaihi mukiseera weyabalagira okubeera nga bamusaalira oluvanyuma lwokumutolera salaamu a

bwetuyinza okukusalira nga bwetukimanyi mubutuufu nti sala eno teyakkanga yabitundutundu kati oluvanyuma lwa allah okussa aya ngeetulagira okubeera nti tusalire omubaka abasahaba bavayo ne babuuza nabbi nti watuyigiriza butya bwetukutolera salamu mussola kati tubulire butya bwetuyinza okubeera nga tukusaalira baka sallallahu alaihi wasallam na ba gaba kolo mu ga ala muhammad alhadith uktusa hadithe ya yi jekoma ya engeri tura ga baka sallallahu wasallam falam ya kusa tashahudan tiyayawula tashahudi ki mutu yi naku obe da obai sauka tashahudi Uh, a watanita litashahudi indala yonna da rayun dalil wano waliwo jirizi ala mashiru'iyyata solatu alaihi fi tashahudil awon aidan waliwo jirizi abokan kaso kusuri umbaka sallallahu kassan wa alaihi ne mu so kana teyara wa huwa madhabu la imam al-shafi'i ga ago ge madhabu ga imam ashafii kama nasu kama alaihi fi kitabihi al ummu nga boyachikona ko mu kitabo kye ekiyitibwa al ommu wahuwa sahihu inda ashabihi era ngaekyo kyekigambe ekituufu okuva kubann kama saraha bihi anawawi fi lmajmuu nga, nga imamu anawawi ko yakikatiriza kate mu kitabo kye ekimanyikidwanga majmuu omuzingo gwakusatu kunamba biinamukaaga nolwekyo bate allah abo abagamba nti okusalira mubaka salal wasallam kwakyeyagalire mu tahiyatu oba mutashahudi esooka ate nga awamu nekyo bo bagamba nti bagoberera mazahabu ga imamu shafii ne banne tewali bujulizi bonna naabo abagamba nti Nti a kirzi nti nti ta tsari don baka mutashahudu ya so ka Allahumma salli ala Muhammad, na komawo wabura ta wari bu Wabula zigon na waceba ci mirza'o wabura ga taikidokobanta ta tsari da baka sallama mu maaso n'agamba, zombi. shi a gina maso hum yabayigiriza ebika bingi min sagut salatu alaihi sawaalam mungeri gyebayinza okusaalira oba gyetuyinza okusalira omubaka waam amakulu mundeetaza okusalira omubaka wbw yee kai ku kuma Allahumma salli ala Muhammad wa ala ahli baitihi wa ala azwajihi wa dhurriyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali baitihi wa ala azwajihi wa kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid wa hadha kana yad'u bihi huwa nafsihi fi suhe sallallahu alaihi wasallam insari da so jittosina yau yo ye umbaka sallallahu alaihi wasallam yalinga yalinga jesari da a jesari da yake yi ne idan ga ya jira imam ahmad mu kitabu cha imam tawhawi a e da yau kubi ne allahumma salli ala Waala ali Muhammad kama sallaita ala ibrahim Waala ala ibrahim ka hamidun majid Allahumma bariki ala Muhammad wa ala ali kama barakta ta ala ibrahim wa ala Ibrahim ibrahim ka hamidun majid a insari leno Yajira jida iri mutafakun alaihi idan yi zugga mace a ولمجتبو بخال لمجتبو شئمان مسلم مبوزي نمو بيتو بحديثي ابلالا رساله يقصد <applause> وجامعت الله ما على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد Uh, ngeno yo yajira mu kitabu cha Imam Ahmad ekimanyikidwa Al Musnad ne mu kitabu cha Imam An-Nasa'i ekimanyikidwa asinga As-Sunan ne mu kitabu cha Imam Abu Ya'la ya ekimanyikidwa Al Musnad Naam nga tugenda ku nsalire yokuna egamba ati Allahumma salli ala Muhammad an-nabiyyil al ummi wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim barik ala muhammad annabi ummi wa ala'ali muhammad gama barakta ala ali ibrahim filalamin alamin ka hamidum majid a ngeno yajira yadda jira mishita imam muslim ne imam Abu-Wana ne masha kuma al musannaf cha ibn abi sha'iba a insani da اجامات اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، عبدك ورسولك، كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد، عبدك ورسولك، وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم، وعلى آل إبراهيم. نعم، إنه إيه يجي لمشتبوشا إمام بخالي، لمشتبوشا إمام النسائي، لمشتبوشا إمام الطحاوي na mace imam ahmad dan bi ta wu bi da muka allahuma salli ala muhammad wa ala azwajihi wa kama sallaita ala ala ibrahim wa ala Muhammad wa ala azwajihi wa dhuryatihi. kama barakta ala Ibu, ala, ala ibrahim innaka hamidun majid e il mutafakun tafakun alaihi ya jira muslimu buhari ne muslimu shai'iman muslimin a insani dai yau musamman allahumma salli salli Muhammad wa'ala ala muhammad wa ala ala muhammadi barik ala muhammadi wa ala ali muhammadi kama sallaita ta barakta ala ibrahim wa ala ibrahim innaka hamidun majid ensalira eno yajira mukitabo kya imamu atahawi ne mukitabo kya imamu abu said bun al arabi ekimanyikidwa nga almuajim ensalir ezo nbwetuzirabyensaliamusanvu bwatob bweyaziyigiriza era oliwaddemba okubeerana okwatayo ensalira emu noberana jokozesa era esalayo esigala ntufu oba okukwata esukka kwemu nooba nga leero osobola okukozesa eno olulala nokozesaeri oluvanyuma lwokulaba ensalira ezo tujja kuba nga tuzaako omutwe ogugamba nti al kiyamu ila rakaati athaalitha thumma arrabia tugenda kulaba okuyimirira okukim eraaka eyokusatu noluvanyuma eyokuna تقوم ثم كان صلى الله عليه وسلم والفن يلينغه وبق صلى الله عليه وسلم ينحض إلى ركعة الثالثة غاسطك أو كتم مكبراً على التكبيراً حديثه إريمو بخالي نمسريم وأمر به صلاته fi kawlihi era nga ekyo yakiragira omusajja eyasaalanga obubi nekigambo kye oba mukigambo kye weyamugambira thumma isnau halika fi kulli rakati wasajida nti oluvanyuma kolanga ekyo mu buli lukutama nabuli luvunama kama takaddam nga bwekyawedde oba nga bwetwakinyonyola mu misomo gyaffe egyasooka bwetwali tutumulira ensonga eyo a uh, hadithin dare gama wa kana sallallahu alaihi wasallama idan kama bu ya bangon baka sallallahu alaihi wasallama ga imirida minal qaida, rutura, kabara, anga takbira a kuba murtura kabara yare ta ga takbirar tsun ma kama urbanium na imirida waniwar wani sun ga yi tago kunotun yirgi gambye ya biyo biyayyo girwa imam abuwa kama min musnad

tiyalinga omubaka alaalwasalama nga asitula emikono gye ngabwekyagira muhadithi ya imam bukhal nemukitabo kya imam abudaud agama n alnga asitula emikono ge maa hatha takbirn ayanlsa mikon takbraeranemkono weabana aleta akbra ey ae olyagsitulanga hadithe ndalegamba wakana iha arada alkiyam nti yalin bwe yayagalanga okuyimirira ila rakaat rabia okucima eraka eyokuna beyabanga ayagadde okuyimirira kuraka eyokuna kala yagamba allahu akbar yaletanga takbira nagamba allah akbar

nltaakbraybsermknktserstuanemknenaatatakbira eymutwala kuraka eykuna ate olulala tyagistulanga kyno kitgezak oma adi eyo yaira mukitabo kya imam abu wana namukitabo kya imam anasa nm thumma kana yastawi kaidan oluvanyuma yatbekeranga mulutuula la riglih yusra nga atbenkrra yenkanakananga mulutuule olwo ala ragilihi lusra atuld kiger makulu yeyaliridde ekigere kye ekyakono mutadilan nga atebenkedde hatta yargiu kullu am ila mawdiihi kutuusa bwe ryaddanga buligumba mukifo kyalyo thumma yaquumu oluvanyuma nayimirira

nam yatamidu ya ala yadaihi neyesigamirira kumikono je idha kama weyabanga ayimirira hadiha eyo e, shekhi yajinyonyola nagamba nti wamanahu nda wa abi daud nti amakuru gayo gali mubukhal ne mukitabo cya imam abi dad n akitegerekes ekyo wakana yakra fi kulli min al afata

amakulu kafatiha eyo yayongerangako bya ekigero kya y nabwetwakiranwekyaga okuoyola mumulyango gwairaat fislat hur okusoma musla eyauhur no kyali ktegeza ni mubka olsi yasomanga murakazifatkyawateka okuba nti tugisoma naye ate olumu yayongera nako naasoma ekigero kya aya zeyabanga nga bwetwakiraba emabega waliwo bwetwanyonyolamabeg bwetwalabanga esul mubkaw zyasomeranga ku buli swala netujja tulaba nti nimuzinaerak ezisembayo eykusatu neyokuna yayongerangamu olusi yasomerangamu nga bwetwabiraba naye nga tekitegeza nti bwoba tosomedde ko eswalayo tetuuka wabula okirizibwa okubeera nti nazo oyongerako kuafatha nosomerako esula endala yona oba ya na weyakolanga olwaleero sijjakuwanvuya tujakubeera nga tukoma wano saba allaabere nga atugasa nebyo byetusobodde okuba nt fnamu okuba nt tutekamunkola byetuyiga musaba abere nga atuwa a mu bantu kama bayan to wuri da dabaru a ne babi da ka wa bihamdik la ilaha illa lasta ba wa wani ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakato